Waliwo gwe baabuuza nti omukwano kye ki? Yaddamu nti omukwano muzibe, omukwano kiggala, omukwano teguwulira ate era omukwano tegulaba. Oba yabulako katono okugamba nti omukwano tegumanya nnyumba mbi? Bibuuzo ebyabo abaali babadde mu mukwano, abasuubira okugubeeramu n'abagubaddemu akabanga. Wabula ekibuuzo kibeera kimu, we guba nga ddala guba gwa kunywerera ekiseera n'ekiseera era nga gwa kutambula ebbanga n'ebbanga, abamu ne bakola n'embaga, abandi kwanjula n'okukyala mu bakadde ne babawa obweyamo okuyimirira n'abo abaagalwa baabwe bwe baba banonyeeyo, wabula gye bikkira nga ne we muba nga muwangadde akaseera akawanvuyirivu, obudde butuuka olina agamba nti saagala kuddamu kutunula ku muntu oyo yadde okumuwuliza. Then abandi ne babuuza kiki ekiba kyatutuusa mu mbeera efaananako bweti, abantu abalina omukwano ogwali gukulukuta ng'amata. Bino byonna byapulayinga eri mwana mulenzi amanyiddwa nga Canary Mugume, asoma amawulire ku NBS TV, wamu ne mwana muwala amanyiddwa nga Sasha Ferguson. Omukolo sisuubira nti emyaka mingi yegiyiseewo, abaana oba liyita ezzadde nagyo tegisobola kubanga myaka giweredde ddala bukya bano Mukama abawa emikisa emingi okuzaama, ntegeeza egy'ezzadde mu line efaananako bw'etyo. Ennaku z'omwezi ziri 27 Novemba, ojja kutuula okkalire olw'ensonga luno lwe lugambo. Gali tutera kukola mawulire, wabula luno lugambo, wabula si olugambo olufu, olugambo olutuufu ebitundu 100 ku kinne waakyo, wabula nga lwa com ebitenkanika, olw'ensonga ababiri wakati nga baawukana bayombye mu lulimi luzungu. Kati fe ababadde awo nga tugamba, kati ate onaamugambye eki, onaamunyonyole, kati onaamuddiza ki? Oluzungu luvuze nga ababiri baawukana oba nga beerangira ebisongovu n'okubeera nti tekyali ayagala kutunula ku munne, wabula newankubadde mubadde nga mubeegombesa nti bawangadde ebbanga ddene, ebbanga eddene libadde lijjudde okwekubaakuba, okweyuzaayuza n'okuba nti beebikka maziga nga bulangiti basuula eri. Ebigambo obutawooma oba okugaga bitandise ne mwana muwala Sasha Ferguson, ono nga y'abadde mukyala wa mwana mulenzi amanyiddwa nga Canary Mugume, ye yatandise ensonga. Wabula gye buzibidde ekiro kya leero, emboozi eno ngirikodinze ssaawa ziri 4:20 ez'ekiro, naku z'omwezi ziri 27 Novemba. Tubadde tetujja kukeesa ku makya nga lutuli bulala nnyo. Ngenda kukuwa ebiwandiiko ebiwandiikiddwa Sasha Ferguson nga yeekokkola n'okulaga nti takyayagala kusemberera Canary Mugume, wabula wayise essaawa emu yokka ne Canary Mugume n'akuuta ebbaluwa ng'agamba nti basajja bannange, omukazi abadde anzitira mu nnyumba, nawonye ekibabu, saagala saagala. There are things you look back to and truly thank God. I will never forget days like this one that required me to cover bruises with makeup, eye drops to clear blood stains in the eyes while heavily pregnant. Sasha Ferguson, kamuyite Sasha, erya Ferguson liwanvu, kamuyite Sasha tukimalirize, agamba nti waliwo ebintu byatunuulira okuva emabega ne yeebaza Mukama. Agamba talyerabira ennaku ezamuleeteranga okubeera nga yeekuba makeup asobole okuba nga abikka ebizigiro ebyokuwuttulwa. Era agamba nti yafunanga obuntu buno bwe batonnyeza mu maaso asobole okuba nga alongoosa amaaso gaveemu ebitole oba obusammuukirize obw'omusaayi ku maaso ge, wabula nga bino byonna yabikolanga mu kiseera we yabeerera olubuto. My prayers go out to all women stroke mothers that are tied down to any form of abuse at the expense of their lives with the fear of how will it look like to the public. Your life matters and your children need to grow up in a healthy environment. Sasha n'agamba nti aweereza essaala ze eri abakyala wamu ne bamaama abeesibidde mu kutulugunyizibwa nga bagamba nti ensi enaakiraba etya. Agamba nti obulamu bwo bukola kikulu nnyo wamu n'abaana bo okuba nga bakulira ewantu ewatuufu ew'okukulira. Know that God is in control. May he give you the courage and strength to navigate through. Say no to domestic violence, say no to alcohol abuse. Sasha n'agamba nti asabira abakyala bonna Mukama abawa amaanyi okubeera nga bavvuunuka embeera mwe bali. Wabula n'agamba nti ye wakulwanyisa obutabanguko mu maka n'okukubibwakubibwa mu maka. Era n'agamba nti temukkiriza kukozesa bubi kwa mwenge. Ee, tweyongereyo. Ebyo yabiwandiise essaawa 8 emabega olunaku olwaleero. Katubadde tuli awo tekimumalidde, wayise essaawa 2 ng'amaze okuwandiika ebyo n'akuuta ogubankaluwa ogulala. Nagamba, those days every inner person I ran to seeking for help told me to shh because someone else's image would be more at stake than my life. Yes, it was also normalized that women go through these things every day. Oh my, I was so alone. I was always the villain in a well-crafted story. At some point after a serious beating, a statement was made, people love me, no one is going to believe you. That's when I knew I was on my own and the only one fighting to protect the children. Whenever you stand your ground against violence, expect a lot. Starting over isn't easy, but a must when the situation becomes life-threatening. Having lost my father in January, I also had to start life from zero with just me, my children, our clothes, and a few pink little things. I traded everything else for peace, even though most of it was mine. I had to rebuild life from scratch, and because I rebelled, the entire controlling system turned against me up to date. To those that keep on mentioning the father of my children, awo tujja kuddawo. Sasha mu byawandiise agamba nti ennaku ezo buli muntu gwe yaddukirangako okuba ng'abuulira ebizibu bye yalina mu maka baamusirisanga ne bamugamba nti akuume ekifaananyi ekya Canary aleme kuba ng'ayogera bintu bye yali ayitamu. Wabula n'agamba nti kale kino yakikolanga ng'obulamu bwe bw'ataddeyo ng'omusingo. N'agamba nti mu byaddala abakyala bayita mu bingi buli lunaku. N'agamba nti naye amazima ye yali yekka yekka mu mbeera yonna ng'etambula. N'agamba nti ebintu we byatambulira yali mu mbeera y'ekiboozi ekyali kitegekeddwa obulungi, wabula nga ye yasinga okuba ng'akosebwa mu kyo, wabula ng'ate n'ekifaananyi abantu bafuna kirala. Agamba nti olunaku lumu baamukuba ne ssekukuba yenna. Omukulu bw'amala okumubobonga n'amugamba nti nze abantu banjagala, ne bw'onaayogera bino byonna teri agenda kukuwuliriramu. Awo mwana muwala ono Sasha we yamanyira nti ali ku lulwe yekka. Era agamba nti buli w'osituka okuba ng'olwanyisa obutabanguko n'ebintu ebigwa mu kkowe enyo, kkiriza omanye nti oli wekka wekka. Agamba nti okutandika nate tekibeera kintu kyangu, olw'ensonga nakyo kitandika okuba nga kikutiisa mu bulamu. Agamba oluvannyuma lw'okuba nti yali afiiriddwa taata we mu Januari, yalina okuba ng'atandika obulamu okuva ku zero, ye yekka n'abaana be n'engoye entonotono wamu n'obuntu obutono bwe yali asigaza, olw'ensonga buli kimu yalina okukireka newankubadde ng'ebintu byonna ebisinga ye yali yabigula era byali bibye. Sasha agamba yalina okuba ng'atandika obulamu ku lulwe yekka, ng'atandikira ku zero nga tewali yaddeemu, olw'ensonga yali asituse n'agaana okutulugunyizibwa n'ekiboozi oba system gye baali bamuzimbyeko ey'olukomera eya bw'onaava wano abantu banaagamba ki. Bw'abadde amaliriza kino asuulidde Canary Mugume akabega, agambye bw'ati: To those that keep on mentioning the father of my children on my posts and inbox, I do request for that to stop in order to make my parenting stroke healing easier for the sake of my children, and I also avoid opening fresh wounds. I am doing my best as a mother to play both roles. We are both on different life journeys at the moment, and I request for that to be respected. I also please don't judge him because he is only human. We are all all. No one is sent from heaven. Mwana muwala Sasha abadde mukazi wa Canary Mugume agamba nti buli muntu abeera awo n'otaaginga erinnya lya Canary Mugume, taata w'abaana be, ku post ze wamu n'okulimuweereza mu inbox, agamba mulekere awo. Ali mu kugezaako okuba nga awona okuva mu kintu ky'abadde atambuliramu ekiyitibwa obufumbo, ekyamukosa okutuuka ku ssa lino, era nga n'obuzadde bw'abaana abuliko yekka. Kati buli we mubeerawo ne mumujjukiza erinnya lya Canary Mugume, mumukosa nnyo, era ebiwundu eby'omutima mubanga ababibikkula ne muteekamu omunnyo. Agamba ali mu kugezaako okukola buli kisoboka ye nga maama, era agamba nti kati bali ku lugendo olw'obulamu, buli omu ali ku lulwe. Canary atambula bibye, naye atambula bibye. Era agambye, "Also, please don't judge him because he is only human. We are all all. No one is sent from heaven." N'abagamba nti Canary Mugume temumuteekako mbeera, olw'ensonga teri muntu atuukiridde mu nsi eno. Bigambo bya mwana muwala ono amanyiddwa nga Sasha Ferguson, abadde munenkini wa Canary Mugume. Kati katwolekere ku bankaluwa oba okuddamu okuwandiikiddwa Canary Mugume. Wakati nga Sasha abadde mukazi wa Canary Mugume agamba nti omusajja abadde amukuba n'okumutuusa ku minkekero egy'enjawulo, ne Canary agambye nti kati kampandiike ebbaluwa kokoze ekyo, nange abantu kambabuulire, sigenda kusirika. There has been an attempt to label me an abuser and an irresponsible father. Canary agamba nti wabaddengawo embeera ey'okumusiiga ekifaananyi nti musajja mubi, musajja atulugunya, era taata atatuukiridde oba atalina buvunaanyizibwa. On being accused of being an abuser, ku kyokuba nga babadde baŋŋamba nti ndi musajja mubi era omusajja atulugunya era ayisa obubi omukyala, I normally choose silence, but there are narratives that must be corrected, so allow me say this: I am part of the unreported statistics of men who experience domestic violence from partners with uncontrolled anger. Canary n'agamba, bannange, nange kanjogere, mbadde nasirika obwedda. Waliwo ebintu ebitambuzibwa bye njagala ntereezeemu. Kati munzikirize nange njogere. Bannange, nze gwe mulaba wano ndi kitundutundu kwa lipoota ze muwulira enkya n'eggulo ez'abasajja abawutulwa ewaka era abayisibwa obubi abakyala abalina obusungu obwakasunguyira, obwettumbizi obw'ekika ekyawaggulu. But because we are men in a corporate world, we stay silent, show up every day. Nti naye olw'okuba nti munnange ffe tuli eno mu uptown, obulamu bwaffe batulaba ng'abasajja abali mu nsi ey'abanene abaamalayo, nsigala nga nsirise ne bwe bamputtula, era ne nzija buli lunaku nensimayiringa nentunula mu bantu ng'ali obulungi. I restrained myself immensely despite all provocations and assaults, but society will of course believe the female gender. I have evidence of myself bleeding after being assaulted. All my closest friends, family know this. Bannange, wuliriza ebyatuukako Canary. Nange musajja bunne ennaku ekutte, mpulira akyagala kukaaba. Canary agamba nti abadde yasirika era buli kimu nadda ebbali, naye nga basusse okuba nga bamusookasooka n'okumuvuma enkya n'eggulo. Agamba nti Canary Mugume agamba alina obujulizi ng'atulukuka musaayi. oluvannyuma lw'okuba nga awuttulwa mukazi we ono Sasha bwe baayawukanye. Agamba nti mikwano gyange gyonna egindi ku lusegere wamu n'aba famire yange bakimanyi bulungi nti omukazi abadde amputtula. Bannange, on being accused of being an irresponsible father despite having only seen my children once in the last 10 months, I have never stopped sending money monthly, a figure that wasn't decided by me but by my accuser. N'agamba nti ku kyokumpita taata ali awo omugwagwagwagwa atalina buvunaanyizibwa, newankubadde ng'abaana bange naakabalaba omulundi gumu mu myezi 10 egisembyeyo, sirekerangawo kubaweereza buyambi era ssente nzibawa buli mwezi, era omuwendo gwa ssente gwe mbawa sinze yagusalawo. Oyo omukazi ali mu kunnangira ebiwanvu n'ebisongovu ye yasalawo omuwendo gwa ssente gwe mbaweereza. There is evidence of this, messages saying thank you and receipts of the transaction. Mwana mulenzi amanyiddwa nga Canary agamba nti waliwo obujulizi ku bino byonna ne message nga mukazi we oba eyali mukazi we amwebaza, era ne risiiti zonna azirina. I have gone to court, fought and been granted custody of my children, custody that authorities deliberately failed to enforce. That is a story for another day. Agamba nti yagenda ne mu kkooti ye nga Canary Mugume n'alwana ne ssekulwana yenna okulaba nti abaana badda mu mikono gye, era ab'obuyinza baagaana okuba nga batuukiriza ebyo. Custody was granted on grounds of desertion. The mother had deserted them in a locked apartment with a maid while she was traveling overseas. Canary agamba nti ab'obuyinza bamukkiriza oba kkooti yamukkiriza abaana yaba abasigaza. Kino kkooti yayimirira ku kyakuba nti omukazi ono yakeera n'asuulawo abaana n'abalekera omukozi w'awaka, ye n'agenda emitala w'amayanja okudigida. Since January, I have been denied access to my children despite numerous requests to SIM and third parties intervening. Canary agamba okuva January agezezzaako buli kisoboka okulaba nti afuna abaana be n'okubalabako, wabula baaba mugaana nti abiyingizaamu abantu eb'enjawulo basobole okuba nga bamuyamba, naye nga byonna buteerere. To men, speak up against violence from your wives when you still have the chance. I suffered in silence for too long. It didn't help. Canary Mugeme n'agamba nti buli musajja ali eyo, situka oyogere. Bw'obanga omukazi akutulugunya ng'akuwutulawutula n'okukubaakuba, bannange, vaayo oyogere. Canary agamba nti asirise okumala ebbanga ggwanvu, wabula bino byonna tebimuyambye. Agamba nti this is the last time I'm addressing this issue. Please give me space to heal. Kano ke kaseera kosembye okubanga owulira emboozi ya Canary ne Sasha Ferguson oluvannyuma lw'okuba nga ababiri bayawukana dda. Buli bimessage bye mubadde mulaba baadde batuwuddiisa ng'ababiri bano tebakyalina wamu. Canary, omukazi abadde akuba Canary. Canary yabyogedde, kyokka n'omukazi agamba Canary abadde ankuba. Kati ani abadde akuba ani? Musalewo abadde akuba omutuufu. Kati Canary agamba mbu abikomeza wano, kyokka tugambye alina obutambi ng'atonnya musaayi. Kati sooka otulage ku butambi ng'otonnya omusaayi. Kale nzikiriza nkutegeeze ku bannaffe aba Honeybites. Honeybites bagamba nti bo omulimu gwe bakola gwa kukolera byakulya eby'abaana abadda ku masomero. Bwe tugamba abaana abadda ku masomero, si abo bokka abadda ku masomero, wabula n'ababeera ewaka. Balina package ey'ebyokulya eby'abaana mu line efaananako bw'etyo. Gwe bakubire bukubizi obagambe, "Njagala package y'ebyokulya by'abaana abali ku masomero oba abaana abalya ebyokulya." Balina ebyokulya, yogera ku daddies, yogera ku binyeebwa, amawogola, yogera ku bagiya, yogera ku cupcakes, yogera ku donuts. Osobola okubafuna ku 0709 78 75 08. Ate era mukadde ke kamu, bw'oba oyagala ku pizza size yonna, era enamba y'emu. Ate era mukadde ke kamu bakola ne cake. eza buli mukolo babayita aba Honeybites. Njagala n'okutegeeza ku bannaffe aba Alson Painters UG, bano basiizi ba langi era nga balina obukugu mu kusiiga langi, era bamanyi ne langi ki egenda ku kizimbe kyo era mu ruumu ki. Tebasobola kuddira langi yandigenze mu kisenge ate ne bagisiiga mu ddiiro ey'omu dining ne bagisiiga mu kinaabiro. Nedda, Alson Painters UG omulimu gw'okusiiga langi bagukugukira ddala ddala. Basiiga ebizimbe okuviira ddala ku ruumu emu paka ku makalina n'amakalina n'amakalina. Gwe bakubira ebukubizo bagambe nti Alson Painters UG namaliriza okuzimba ekizimbe kyange. Infact ne bwoba olina ekizimbe nga kikadde nga olaba langi yakyo efaanana si bulungi, Alson Painters UG bazze kugonjoola nsonga eno. Bakubire ku 0705 1936 36. Be bannaffe aba Alson Painters UG. Aba CD Omusunsuzi lyerinnya eryange, erinnya eryange yenze aba CD Omusunsuzi, yenze atuula emabega w'omuzindaalo buli lunaku, era lyeddoboozi ly'owuliriza ku mukutu guno. Aba CD Omusunsuzi lyeddoboozi eryo, era ng'omukutu kwoli gwe guno ogwagaliwo. Nagamba nti information yonna gy'olaba ku channel eno tetugattamu kintu kyonna ate tewali kye tutoolamu. Information nga bw'eba eyingiddewo, ffe bwe tugikwata ne tugikuwa. Kati gwe omulabi n'osalawo ki ekyokukozesa information eyo. Kati kyogenda okukola, mukwano gwange, bw'oba omaliriza okulaba vidiyo eno, likinga, commentinga ki kyolowooza, mukadde ke kamu subscribinga bwoba nga omukutu guno oli mupya, ate era mukadde ke kamu sharingira mikwano gyo girabe vidiyo eno ate ne videos endala ku mukutu guno agaliwo YouTube channel. Mwebale kutulaba.